Kale, okwatibwa kwa Bobi Wine kwasikudde meme z'aba celebrity bangi, z'aba socialite bangi. Truth to be told, ba, since the fact is, ndi Bobi Wine muyimbi, Bobi Wine yavamba obulamu buno bwa entertainment obw'endongo. Of course, okwatibwa kwe, okuyingira kwe mbyobufuzi, kwaggulawo amakubo, kwaggulawo okumanya. Ignorance yali mbayimbi n'ebavaamu kino omuyimbi asobola okukyusa ekintu kino. Twalinga tubiwulirabiwulire mu bweberi bw'eggwanga, okitegeera. Twabiwuliranga mu bitundu kati nga Nigeria eyo, ng'omuyimbi abimbi asobola okudetectinga enkyukakyuka. Bw'ogende mawo wano wansi, e Madagascar DJ yawamba entebe. Bw'ogenda Jamaica, bana ba Rastafari bakozesanga ennyimba zaabwe to make sure nti baleetawo enkyukakyuka mu mawanga gaabwe. E South Africa apartheid n'ebirala bakyakakyaka n'abasigadde bakozesa nnyimba to make sure nti bakyusa obukulembeze. So bane waffere kibaddewo kibadde gyo mu military. But Bobi Wine yasobodde okuteekawo ekkubo n'okulaga nti abayimbi ne ba celebrity ne ba socialites they can change embeera. Baserebwa ab'enjawulo nga bakulembeddwa waliwo abantu abaliwo okupostinga. Nga bwe wapostinze ekitegeeza kya postinze kiba kimuvudde ku mutima. Omukyala Juliana Kanyomozi ono agambye nti my heart bleeds for my fellow Ugandans who left home yesterday hoping to see a normal day at work but didn't make it back to their families. It should have, it shouldn't have to be this way. Ono omukyala Juliana Kanyomozi agambye nti omutima gwe guyiika omusigo okulukuta amaziga. Gulumwa olaba na Uganda bakedde eggulu okugenda okunoonya akasimbi nga basubira ennaku zinabeera ng'eza bulijjo naye ne batasobola kudda waka yeebuuzo bakyandibadde nga bwe kiti. So oyo Zari Hassan boss lady oyo naavaayo n'agamba nti I think people are not mad about NRM candidates as a whole. It is just the injustice and impunity in campaigning process. So some NRM people pull crowds and police does nothing. Yet the same police goes ahead and has opposition. Ono yavudde ono agamba nti abantu be mwogera nti abantu banyivu ku babaka ba NRM oba ku bakandidesi ba NRM byabulimba. Zari agamba nti bangi bana NRM bakuba campaigns ne poliisi ne tabanyiga ne zibaka abantu bangi. Ate poliisi yemu yeegera n'erumbagana abo opposition. So n'agamba nti injustice ne impunity obutali bwenkanya nefugabi eitekebwa ku bantu bano leese obuzibu. Rema naye napostinga n'asaba okuteebwa kwa Bobi Wine. Ono ye yasanyusiza abantu omanyi ye ensi ebadde emanyidde mu kupostinga maziga gahema mu kupostinga yogurt we na famire ye. So abantu beewunyiza nnyo okulaba Rema nga naye avuddeyo n'apostinga ku nsonga za Bobi Wine, free Bobi Wine. Bwe gaali omulapukola post mutuufu na abadde yeye oba abadde kuki oyo ne bwatyo gundi yate Kenzo ya postinze kimu nti omukama asaasira ensi yaffe oyo ne bamwambala bubi nnyo okitegeera jjukira ono ba people believe nti mwana mulenzi ono tasobodde mu kuteeka mukono ku promotinga ekyo bwe kigendwa ne mission gye baliko eya people power ey'okukyusa gavumenti n'ebirala. So I believe ono wapostinze byapostinze newankubadde abadde asabira eggwanga in general naye ne bamwambalira bubi nnyo. So this is what is happening towards ANC. Awetuli abantu embeera yeyeriwo so far. Bangi bapalaso bonna bapostinze bapiya pounds bataddeyo abayimbi bonna bafuddeyo to make sure nti babeera wamu ne Bobi Wine to make sure nti wabaawo esala gye bamuweereza n'okuprotesting against ebigenda maaso bye bagamba nti bakwatibwa tebakwatiddwa bulungi.